Mukyala mukulu amanyikiddwa nga Winnie nabwe kiti asobodde okuba nti atulagirako ebintu byasinga okwagala ku bwereere ate ng'ebintu bino nawe kimanyi osinga nnyo okubyagala anti Gravity yavudde nayimba nti yes tuli bakulu ku bakulu nze siri muganda osibi mwannyoko so n'olwekyo ebintu ebyo kusaba nange ompeeko nsobole okuba nti mbibwebwena byebimu ku lunwagi oba oliawo ebimu byasinga okuba nti ayagala ate nga Bad Black nabwe kiti yavudde najaguza amazaalibwa ga mutabanyi wamanyikiddwa nga Jesse McCarthy CEO ku myaka 3 gyokka egy'obukulu n'ebigambo bingi byasobola okuba nti ataddeko mpola mpola okusobola okuba nti obifuna mpola mpola nawe osobola okuba nti obyefunira mpola mpola mu highlights ezitambula mu ggwanga lyati Uganda Muhammad Segirinya ageze mu maaso n'okuba nti obaoliawo aleetera ab'ekawempe ebitanda eby'enjawulo okuva mu nsi ez'enjawulo okusobola okuba nti obaoliawo babiteeka mu ddwaliro era nga Muhammad Segirinya y'omu ku bakulembeze obaoliawo abagenda mu maaso n'okuba nti batufuula nti n'okuba nti obaoliawo batumakinga ab'enjawulo small time big time tukyagenda maaso n'okuba nti kutuusako ebintu nga birina okuba nti bitambula ngenda kusaba ekintu kimu osobola okuba nti otambula naffe Muhammad Segirinya yayongedde okuba nti aleetera ab'ebitanda ab'ekawempe ebitanda by'eddwaliro mpola mpola era nga ebitanda bino bigenda maaso n'okuba nti obaoliawo biwera ku ddwaliro ekawempe still at the same time yes nalabyeko wano musajja mukulu amanyikiddwa nga Gravity omutuju at the same time musajja mukulu amanyikiddwa nga Gravity omutuju yagenze maaso n'okuba nti asiga obuwemu obuseegu yes Gravity highlights zino zenkuwako Gravity omutuju yagenze maaso n'okuba nti asiga obuseegu bwe yatadde oluyimba olw'obuseegu nti siri mwannyoko simanyi njagala kulya ku bintu byo bakulu ku bakulu njagala twewe mpola mpola nkikutuuseeko n'akiwulira onansanyuka bw'onanyumira onampita olulala ate nga bwe sinyumirwe nange sijja kukomawo kusuubira Gravity zezimu ku mayimbi abatandise okuba nti obaoliawo begulira omuzeeko okuba nti bayimba ebintu by'obusegu ebitalina makulu ate nga mu kusooka yalina omulamu ampolampola simanyi kyatuukawo Gravity omutuju so byebimu ku ebyo bife Uganda atukaniriza ku mukutu gwaffe mugazi okumanyikiddwa nga Uganda mukamuli amanyi eddoboozi bamutantambi jimuso namba n'ekibaya Maxud Junior webala kuba nti otambula naffe webala kuba nti osubscribinga webala kuba nti otwesiga eva n'ogamba nti yes nina okutambula n'entambi jimuso osobola okuba nti ofuna ebintu ebyenjawulo bambi mpolampola nawe osobola okuba nti obyetuusako mpolampola ogamba otya Uganda ali mu Uganda ne bwe gwanga yes nkwagala nnyo blood wange webala kuba nti wefiriza nkadde okusobola okuba nti otambula naffe ebbanga lyonna respect still number 1 limoja webala kuba nti obeera naffe webala kuba nti otwesiga eva big up on yourself there akasobola okuba nti nkutuusaako ebintu bino kuba nti bitambula alone nawe osobola okuba nti obifuna tusobola okuba nti obaoliawo tutuuka mu nsi esuubize kubanga ate olina okuba nti obifuna nawo omusajja mukyala mukulu amanyikiddwa nga Bad Black muwalawe ow'emyaka mutabanyi we ow'emyaka 3 amanyikiddwa nga Jesse McCarthy CEO kyasobola okuba nti aweza emyaka 3 era nga Bad Black yasobola okuba nti akola akabaga ketabu ddala Bad Black yasobola okuba nti akola akabaga ketabu ddala era nga Bad Black yasobola okuba nti ayogera ebigambo bino wamanga ku mazaalibwa g'omwana we omuto nze nali simanyi nti obaoliawo buli muntu maama Katonda w'amaanyi mwe basajja mwe nali simanyi nti obaoliawo Bad Black asobola okuba nti yeetawaaza n'okuba nti obaoliawo ayita Mukama Katonda naye nga ate Bad Black y'omu ku bantu benasikiriza nti babeliever era nga y'omu ku bantu obaoliawo abategeera Bad Black ku mazaalibwa g'omwana we ag'emyaka 3 amanyikiddwa nga Jesse McCarthy CEO yageze n'ayogera ebigambo bino n'agamba nti bambi neebaza Mukama Katonda olw'okusobola okuba nti akunkumira olw'okusobola okuba nti akukuuma n'okufuula omuntu omulamu era nga buli lukya neeyongera kweyongera nsaba Mukama Katonda agenda maaso n'okuba nti akuwa amagezi mutabanyi wange akuwa amaanyi akuwe obwongo akuwe omikisa akugulirewo amakubo gyokome okuba nti okula gyokome okuba nti obaoliawo ogeja mpola mpola mu birowoozo ne mu bintu eby'enjawulo Mukama mutabanyi wange McCarthy nkimanyi bulungi nti nsi eno ejjudde ebikeme era nkimanyi bulungi nti nange maama wo siri perfect engeri gyengenda maaso n'okuba nti nkola ebintu ebyenjawulo ku internet n'okuba nti obaoliawo nange nsavayivinga nsitavinga okuba nti nkukuza nga bw'oli naye ng'ate nsaba Mukama Katonda agende mu maaso n'okuba nti ansonyiwa byonna ebibi byengenda mu maaso n'okuba nti nkola mutabanyi wange akumpere wisdom kyakisinze okubeera eya tabu mutabanyi wange naawe ogende mu maaso n'okuba nti okola ebintu ebyenjawulo kubanga ensi eno yeetaaga bantu bali honest yeetaaga bantu b'amazima yeetaaga bantu bawombeefu yeetaaga abantu obaoliawo abasobola okuba nti bakola ebintu nga birina okuba nti bitambula mutabanyi wange gyenkoma okuba nti nkwagala gyenkoma okuba nti gyekoma okuba nti okola gyenkoma okuba nti nkwagala era nga nsaba Mukama asobole okuba nti obaoliawo agenda mu maaso n'okuba nti akukuza ddala Bad Black alina Jonah alina McCarthy yes alina McCarthy Jesse McCarthy alina n'abaana abalala mpolampola wa Kim Swaga era nga abaana bagenda maaso n'okuba nti obaoliawo bakula mpolampola ku mukolo kuno kwabaddeko abantu ab'enjawulo era nga obaoliawo boyfriend we yagenze
maaso n'okuba nti obaoliawo akwata kamera kubanga yabadde talina kyagenda kugamba ggwanga abaana bonna bazungu abaana ba Bad Black bonna almost bazungu so n'olwekyo byebyo ebyafudde wa Bad Black yes ku mazaalibwa ga mutabanyiwe mpola mpola yavuddeyo bambi nakola ebintu ebyenjawulo nga nkyakutwaliza mpola mpola nzikiriza nkuje ewa Bad Black nkutwale ewa Winnie Nwagi. Now Winnie Nwagi y'omu ku bayimbi obaoliawo abakyasinze okubeera stubborn, y'omu ku bayimbi abakyasinze okuba nti balaga ebintu eby'ettabbo, y'omu ku bayimbi abatatya loosi, y'omu ku bayimbi obaoliawo atafaayo as long as gwe byayagala okola kyakoze oba akulazeeko ki oba akoze ki oba akoze ki it is up to you as long as she's happy. Ebisigaddewo tobifaako. Lwabadde lunaku lwajjo Winnie Nwagi yasobola okuba nti atulagirako obwerere nkiddamu. Lwabadde lunaku lwajjo Winnie Nwagi nasobola okuba nti atulagako obwerere ku bintu byasobola okuba nti byasinga okuba nti ayagala. Ebintu byasinga okuba nti ayagala byebiriwa ebyokuba nti obaoliawo ayambadde obuteteeyi obumpi n'agenda mu photoshoot ne bamukuba ebifaananyi n'asooka amansulako abasajja ne balaba mpola mpola abasajja gye bakoma okuba nti bamulaba. Winnie Nwagi eri abanyomerwa era nga Winnie Nwagi yavuddeyo n'agamba nti kamagirebo byesinga okwagala. Winnie Nwagi ebintu ebimu byasinga okuba nti ayagala kumuyita Queen okumusuusuuta nti mukyala mulungi ddala era nga byebimu ku bintu bye byasinga okuba nti gwe omusajja aliyo nga wepikira Winnie Nwagi manya ebintu bino bisatu wamanga. Winnie Nwagi ekisooka ayagala nnyo ebintu by'okumuwana okumusuusuuta okumuyita baby buli kaseera okumufuula nambali moja okubeera nti buli kaseera time yo gimuwa okuba nti eva obeerawo wakwagalira era nga ensonga z'omu kisenge olina okuba nti ozituukiriza ddala nga bwe zirina okubeera ddala. Winnie Nwagi ali stubborn tayagala kuba nti obaoliawo yes omukiitingako ayagala omusajja nga wa ddala ayagala omusajja asobole okuba nti abimutuusaako byonna nga bimukolera nga ate ne time agimufunira mpola mpola. Winnie Nwagi byebimu ku bintu byasinga okuba nti ayagala nga omusajja buli kimu amusuusuuta nti oli beautiful nti bannange oli mulungi nnyo bannange tolina kye wakyama bannange ebyo ebintu byolaba zaabu njereere bannange nga kwegamba buli kimu kyo ekiri ku mubiri gwe. Winnie Nwagi mpola mpola agenda mu maaso n'okuba nti ogenda mu maaso n'okuba nti okiwana nga bwe kiri ekirungi. Ebirala Winnie Nwagi ku bimu ku byasinga okuba nti ayagala kwe kwambala obugoye obumpi n'atandika okuba nti amansula okutambula ng'ali mu bugoye bumpi n'amansula. Abasajja ne bagamba nti yes, abasajja ne bagamba nti kyekyo, abasajja ne bagamba nti kyekyo maama, abasajja ne batandika okukaaba amasika ne bagamba nti kyekyo maama. Banas fire baby bambi twoche fire baby. Winnie Nwagi bw'atambula ng'ayambadde akateeteeyi akampi ng'amansudde bulungi abasajja ne batamugambako nti fire baby kimuyisiza ddala bubi era nga sometimes n'amaziga gamufuluma era nga bwe bavaayo ne batandika okuba nti bamwana ne bagamba nti yes yoyo fire baby maama omwana yakula bulungi. Winnie Nwagi buli kimu akyekola. Winnie Nwagi agenda maaso n'okuba nti alekula n'omusimbi oba oli gw'atalitadde. Winnie Nwagi bw'aba nga agenda kuyimbira ddala nakuyimbira n'ennyimba esingayo akuyimbira ddala nakuyimbira n'ennyimba z'ataliyimbye. Bw'aba nga agenda kukuzina ayinza okukuzinira amazina naawe notena okutya kubanga mpola mpola bambi ayagala nnyo ebintu by'okumuzaamu amaanyi, ebintu by'okumusuutiriza, ebintu by'okuba nti obaoliawo omuwaniriza, ebintu by'okuba nti obaoliawo yes omukkirizamu kubanga ate mpola mpola yes by'ebimu ku ebyo byasinga okuba nti ayagala. Ekirala tayagala kuba nti obaoliawo tayagala kuyita n'abawala nga abawala bayita nabo nga bafala. Omuwala yenna gw'ayita naye olina okubeera nga oli shaapu nga bw'okwata eri nga okwata eri. Omuwala gw'ayita naye olina okuba nga naawe okola byakola okusikamu ku kiti okuba nti okubwakubwamu yes okuba nti naawe obeera happy okuba nga naawe ensi wagivaako ng'okola bikusanyusa. Winnie Nwagi byasinga okuba nti ayagala. So byebimu ku bintu Winnie Nwagi ebimakinga happy okubeera n'emikwano nga they don't care okumugamba nti ali beautiful okuba nti obaoliawo ayambala obugaye obukete abasajja ne batandika okumuwaanako byebimu ku bintu byasinga okwagala era nga okumansula byebimu ku bintu bye obaoliawo byasinga okuba nti ayagala. Yoyo Winnie Nwagi wo era nga obadde oli eyo nga tomanyi biki ebikyasinza okuba nti bisanyusa Nwagi gwe bateekayo akagoye akampi tomuvuma mugambe bugambi baby you are beautiful agenda kukolera buli kimu kyosinga okwagala. Obeera musajja okwawo kiggwa obeera mukyala ofuuka mukwano gw'eddala era nga Winnie Nwagi bw'obanga oli mukwano gwe olina okubeera nga okkiriza nti weed and alcohol tebirina ttabo mulina okuba nti mubikwata mwenna okusobola okuba nti yes musanyusikamu era nga tolina kuba nti okulitisizinga nnyo bantu balala. Byebyokuzimu ku nsonga lwaki Winnie Nwagi oba byebyensonga lwaki ensonga esatu lwaki Winnie Nwagi ali bwali era nga lwaki ebisanyusa Winnie Nwagi byebiriwa zezo ensonga esatu zetugambyawo. Kugambye Bad Black mutabanyi wamanyikiddwa nga Marcus Jesse
CEO yasobola okuba nti obolyawo agenda maaso n'okuba nti aweza emyaka 3 Bad Black yamusindikidde obubaka obw'ettabo mpola mpola we twategeredde nti obolyawo ne Bad Black munaddiini muzibu mpola mpola webale kuba nti otambula daffe webale kuba nti otwagala amanya n'eddoboozi bamutantambi Jimso number rich boy Maxud Junior made in Uganda webale kuba nti otukirizaamu webale kuba nti Eva obeerawo bye bye for now respect still until part 2 mpola mpola kankusaleko